Wandibaddewo kati ntuuka ku Majestic Pastor Iga yalina abawagizi bana bakazi bwe bayitira enviiri ali bantu agudde musirusiru gwe Pastor Iga abajje wala yabajja mbunaku n'abafuula bakabi mwalekawo EBS kyanto kyalinga ne bankwagula akaviri wakakola wali ogenza okukola nagenda bugenzi nga nfuna boda nga nfuluma kati samanyanga nti muzeyi buli yayisanga enjiri yankoonangako nangamba mwana wange yonna gy'oli gye wawanga akwira ojja kudda kati byonna babinnangira ku Majestic mbiwulira njogera ne muzeyi ne mugamba muzeyi nanga mwana wange ennyimba buli lunaku kye yasooka nga sinaba namubuuza oba onkubidde komawo konze muzeyi kuki ojja kudda konze muzeyi ate si yayabizaayo okitegeera kati nangamba naye ojja kujja tuwogeremukko kati bwe najja ne njogera naye one on one ng'omuzadde nangamba alina ekintu ekyakutwala zaali ssente naye ssente mmeka abakuwawangusizza ze bakuwa excuse me ne maliza ne mugamba muzeyi bampa ssente bweziti nangamba ngenda kwongeramu percentage bweti okomewo kubanga audience yo wano ekyakwetaaga nga ABS TV n'ekisibula nze muzeyi kye yayogeranga bayinayo n'ekintu ekyatupaaza ng'avudde mu Uganda ataliimu era yali taliimu nanga kati nakomyewo mu Uganda come back bwe nadda ne twogera nekomawo akasente ne kajja alla awo natandikira bannanga ate ekizigo ne kifuuka kya mukisa yalabbi mungu n'entabula ekizigo tujja tulindako tuukayo obulanga obukuba n'okusinga nange abateekamu ssente saagala mwerabire bannaffe aba King Montage Studios abasangibwa Yankola ku bitaala ekizimbe kya Prime Tower Complex otuukawo linnya amadaala ku level 3 edduuka liri D04 ate osobola kuya ku 07 02 10 25 towerabira ebintu bya digital ogenda ku Instagram Facebook, Twitter, ojja kubasangawo ne ku YouTube wano obulango bwa bubeera buyita obeera nga osobola beekwasa bajja kuba bakolera emikolo mu bujjufu ennyonyi gyasangayo akakyala ka beautiful ka dark skinned dark chocolate skinned color bakayita D bakakazaako lya D kubanga katandikirako ebintu bingi nnyo ojja kukalaba ojja sangayo mukulu bamuyita Star Wallens abeerawo omusajja wa kabi nnyo n'abalala bangi nnyo bajja kwaniriza bulungi bajja kuwa ku mazzi bajja kuwa ku soda juice obeere ngoyogerako nabo business ate obeere nga bakwasa omukolo gwo mu bujjufu ndina omukyala Mutes Peace olunaku leero ku Celeb Talk tukyagenda mu maaso so ozeeyo ku ABS ofunye oguddwawo amaaso akasente katandise okujja embeera eyongedde sitiri okuba nkola ki ng'ekyuka so n'entandiko kyuka how was the journey okuva wadda ku ABS okutuuka kati nakyuka lwansonga papa kamuyite papa nemukozesa nnyo gali amanya kuba mugenzi alina akagero ke yatukoleranga n'abagamba bannange kozesa brand yo gwenga omuntu ayimirira on air every day kikyokozeewo neŋŋamba alina point alina ensonga ye kati jjukira nze nabeera nnyo mu bintu bya cosmetics nabivaamu buvi lwakuba nti ndaba tebikola kati neŋŋamba watifu nfunidde wano chance okusitula brandi yange oba oli awo n'okusitula by'emikono byange kuba bye nali mmanyi mu mikono nentandika ne mugamba muzeeyi omanyi nina ekintu kyange bwe kiti njagalamu era percentage zange bwe zityo zikolemu bwoti ko ye no problem ebyo bulijjo bye mbagaza olunaku lwe nasooka tandika mu byangu ebyo byonna byonna nembitimba nengendanga mu town kyenayagala koli omusajja yali asupportinga nga ajja n'akubuuza engoye bazitwala bikola konze muzeeyi bagula nangamba you see mwatuulanga gwolira kusinga omanyi oli serebu omanyi okola ku TV ekyo kye nali mbaagalamu so ye yagendanga olugero n'atabeera nga opening nga tetulutegeera so kati obulamu bwange ne butandikirawo okukyuka ng'olugoye lwennyambadde lwennyini ndulanga ne ŋŋamba bannange eno 2 piece ngiina ku layisi ng'okutuuka obutuuse ewaka nga bagibuukinze dda nze era engoye nazikolerangamu nga bazitwala ne ŋŋamba nga nalwawo okukola ssente nga nalwawo bikuka amaaso nti kwenkola kuliko ssente abawagizi abo bennyini abaatulabanga be batusupportinga bayirayo nze mbeebaza bafaani bange abanjagadde abalabye ABS mwebale fuula pista tukyali nze nkiri kuba mmwe kale naffe mujje mutusupporting ku King Montage Studios because tukwata emikolo ne kutandikira kwanjula embaga okuhinjirwa bame mujje mutusupporting because that is the only way you can support give back to us yengeyo kaje bafuule kyoyagala obeere bafuule kyemwagala mbeere muleke kunangira kasaati kapale ng'ate muganya okumpa nange nkati waliwo nange seba yanangira kana ne Smith akasa ne bajja kuwagira omanyi kati bino bye biriko abaana bakola birthday party bakola emikolo abaana bagala ebifaananyi ebirungi uyo ina n'aba makeup studio
studio nungi ekisooka kasita okola ekifo kati mwakola ekifo mwakimala office yammwe enkubi osimbi kale nga tuyongerayo piece running through it omugenzi atuvuddeko ku maaso did it change anything mu career yo nga gwe munamawulire nakosebwa nti ye muntu gwe wakakomawo for a short period ate waguddewo ebiguddewo then atuvuddeko yatukosa yakosa nzekka yakosa nti muzeeyi yaliko abantu muzeeyi yaliko omuntu ng'oli alya kuye oli ng'abeerawo ng'ekikumi yakeera ku makya kukifuna muzeeyi kokoko muzeeyi sina kyakulya so yakosa bangi muzeeyi ye muntu gwe wasanganga nze baire sisobola kukeerako ku makya ne ŋŋamba nti oba muzeeyi teyansasula why tiye muntu gwe ogwangako n'omugamba kati nno muzeeyi omanyi lwaki nkutte ku ttama bammanja renti kale ate mukama atusaasire muzeeyi nti twamulimbanga nga wakubuuza renti wammeka ng'omugamba muzeeyi olaba nsula mu ya 5 mwana gwe gw'osula mu ya 2 kumbe oli muyaga oba 10 n'etaano wabula bwagakwasa n'osasulako emyezi egiwera oli sereebu baleme okugoba mu nju so ebyo twabikolanga muzeeyi waffe nti twamumiisinga baire nze nakola ku ebs nakolako emyaka nga 2 gye namala nga nekozesako enviiri but yali atukozesanga enviiri njala ebyo byo ng'ate bannaye tubimulimba ng'enjala amanyi tukola za 5 kumbe tuli kuza mitwalo egi nga tudda nga naffe tulina okufisaako enjawulo yatukozesanga ebintu bingi kati twalabanga tufiiriddwa taata atazikawo ate nga abankyogere ntya twasigala nga bw'ogamba nti okudda erinnyo osigazaamu eddibu ddyo eri omugenzi yiga up to now tetusuubira ddizaawo one moment gyojjukira n'ogamba eno yo lwenjijjukira simanyi nakumanya ng'oli ne papa manyi moments ziriwo nnyingi ogambye ez'enjala ezabiti naye waliwo akaseera kogamba muno wano oli mubutuufu olw'embeera wano nenzijjukira nga nze peace akaseera akusirika erabira oba ekigambo kyaŋŋamba oba moment gye sitasobola kwerabira wagendedde okufiira abadde akanisa okuŋŋamba mwana wange njagala nyimirire ku kituuti nga nshayininga nga nninga omuzigo ko nze nina oyiro owannakyo kati nga bwe mumuleetera ng'afuba okulaba nga katereka ngagamba abayonja bano basobola okukatwala kati nga tutandise okugatta bwetyo kati moment esinga okunnuma tenva entokyalinga olunaku lwe yaŋŋamba nti baana bange munda munnuma kati nga mugamba musumba bikulumanga bitya nga bw'owulira omutwali tasobola kunnyonnyola ye naŋŋamba omanyi ng'ekyende waliwo omusawo gwe nalina ne mubuuza muntu bw'aba alumizibwa munda kati ate jjukira nga yeesibye nga gamba talya kati nenziruka nendeeta waliwo obuwunga bagamba bubaamu ensujju bubaamu oba nakibala kyekirala babimikisinga kati omuntu bw'abinywa asobola okufuna appetite nedda n'alya kati bwe nabireeta bwe nti ne mugamba musumba bakutabulirewo kati nga ndaba bayirawo enze lwe lwasemba kati awo ne batwalako akatime nga tetuddamu mulaba lwe yagendera mu ddwaliro kati namugamba muzeeyi nva wano onywedde nangamba genda nnywa bannange siina appetite ko nze nnywa nti bino byebireeta kati bwe yabinywa naŋŋamba bikomyewo olwo nengubaguba nenziruka neŋŋamba omusawo kyakati ebikoze katufunyeyo kyekirala ŋŋenda okudda nga batugamba bakoze eki bamututte mu ddwaliro kati ka memory ako ke nasigaza nti saddamu mulaba okuddamu okumulaba tukubira ssimu nga tutudde twali bangi n'atugamba bannaye nkomawo ku Monday komawo ku Monday baana bange mulumpe eyo manyi yanyumirwanga olwaliro olujjukira nti butumu bwa mulumpe munyumiza eki ekitambula kumba atutegeeza ku Monday ezirandiki ndi mufu yeyo moment gye sitasobola mwerabirako obulamu bwange bwonna. May he so rest in eternal peace. Fena namwe abatulaba temanyi moments ze mutasobola kubanga mwerabira amasanyu ge ebintu ebito. Running through time, mumanyi kati ndaba emboozi y'akantu kano koonyoolanyoola ekusiiwa Wange kaana kattu kabebi okubisinga otya omwami okugira gwopiisa ow'eddalu tutandikirawo because omwami mazina ebbanga ddene okunsaba obufumbo oba okumpasa tubeere ffenna mwembi omukolo oba okubeera ffembi okubeera mwembi ati mutandika mutya akukonvinsinga ati okubeera ffembi era omufuna otya banaye ate lwaki tuddayo ku ebyo ebyokwefuna natuyiseemu ffe twagalabayinza omwami wange yaŋŋamba ebintu bingi yali e Bulaaya kuba yali talimu n'abaako mukwano gwe
eyamugamba era bino byakukola media n'aŋŋamba nti n'omwana gwendaba naye mwagala oyo omuwala omunyarwanda akola ku EBS kati mukwano gwange n'amugamba nga muzibu nja kuwa nnamba yantabukire n'amugamba oyagala ssente mmeka ogimpe mune bakolawo ebyabwe ennamba ye n'agigula ennamba yange n'agigula kati nze bwajja ne mukubirawo attitude ne mubuuza ani ono mangu ku speed oh my goodness mukwano I want to be your friend my friend nga watu bayogera sabula emboozi n'atandika n'aŋŋamba njagala beera mukwano gwo konze nga nina mingi yaga kuba mukwano ki yogera friend boyfriend kiki ate yatandikira mu bya boyfriend bayirayo yatwala a half of a year sajja mugumiikiriza yes kati naye nakolanga n'avooni obw'omumanyi afa naŋŋamba le gayi muyayi eno okugabya amazigo omenyekana n'omutima oka ate nga nze ebyo bye nsinga okwewala kyokubera nti nze nali saagala kye bayita abasajja sibiriko nga noonya ssente nga bakumenya omutima okooye era baagumenyako nkulaba kakati munnange ng'abeerawo nkati nga nyomba nti simuwabudde ne mugana naye gwe nkubye omuntu gw'oliko mbeera bize nga ye bwe mugana nti oba ndi mubiyita ekiro abalowooza ndi mu basajja ne mugana kuba ku vidiyo nkulagiko nti ndi mu kushuutinga nze mba bize my dear ate nnoonya ssente tanakyo yinza kunnyonnyola ssente na laavu nga naye ono omuwala naamusobola sooka mukambe ono si goldidiga nti yeye kasente kati aŋŋamba nejja musobola nayingirawo mu Uganda wayitawo omwaka gumu najja mu Uganda naŋŋamba madamu nayingidde mu Uganda njagala kulaba konze kiwemuko okubudde ndi bize era oli bize natwala ennaku zaali 3 n'alyoka ndaba nga maze okkomawo ate yansanga era mu bifo ng'era nkola nezo nga zaali ntono sabula anti era namugamba bwe buuli oyagala nnyo ni mu kushuutinga bana ekivulu jangu kisasula oyingira ondabe najja nayingira musajja tunagubaguba sente ze bamusasuza nayingira naŋŋamba nemugamba wow waba omanyi nti face to face twali tetweraba kyali kivulu kyekyo kyali kya Ebonies yansanga ku Ebonies kula bonita wana yes nayingira mu VIP naŋŋamba ndi mu VIP ajjukira simutegeera nnyo nenyambuka ne mulaba nga naye nga mumanyi nga musajja omuzungu sajja wange badde takwata mukizigo aliko original badde mange gyoli mama kizigo netunatera yakwana mama kizigo naye ye ebintu byebyo so nga musajja mweru nemusanga nemuwahaga nemuga how are you naye nagamba ne mukazi ataliko laavu wali watandika dozi lyako yali azimpanga ali bweru yandeetera ne gifts naye nga nze sinazifuna nze nayigulaga nti nze siyakira na mubasama bammwe twala tugende mbu yazze nkyamukeya yena simanya essimu perfume twala tugende saagala mmanya bane nayingiramu omuzimu njagala ssente kati omuzimu gwo tujja gusabira si kati mulindeko kati bwe tumaliriza ne mugamba tumaliriza bana enkulabyeko tujja kuddamu tumiitinge kandooza bayazi asuubira bana abawala nti Lawrence kwata kamera byongenze ne boyfriend namugamba mukwano tuzaayo ebyuma ku kampani bye yatunula atya musajja wattu nangamba wow siye mukaka jjukira mukaka mutalina bigambo nangamba kale ngenze waka netulwawo nga tusikeera omuguwa mu Uganda nga mwali naye ng'okweraba mpi bwe tutyo nga mukwano gwange yantokyalinga yammalamu amaanyi yaŋŋamba yaka muyaye muyaye yandibaddewo ku mukolo go yannuma olusalawo oti kati nempisaawo gyali emyezi ng'ebiri ekyatugatta yasooka naŋŋamba banaye ngenda waffe twafiiriddwa bale nsaba kumperekerako kati ekikema ekyo kyokka kyekyasinga okunjiwayo olabye ew'omusajja ne muwerekera ne ndabayo jjukira ewaabwe wala fulumako ne ntuuka ewaka ewaabwe n'abaga this is my friend jjukira omuntu olina omwanjula this is my friend not my wife anampasa soko ogamba abavubuka abali bamanyi otwala abawala batanko banjula bane mukyuseemu bw'oba ntutte ewammwe nga nkyali girlfriend I'm just a girlfriend bw'oba ntaddeko akaweta ng'onsabye okubeera bagambe bane gwensuubira okubeera maama oba mukyala wange bw'ontwalayo nga kati tewali kaweta tonna kusaba mukwano nyanjulayo nga just a friend just kimala olwakututta ogusooka ogwokubiri nendabayo netubeeraawo kati netubeerewo nebbanga ne litambula jjukira yali akomyewo wano ng'atambuza emirimu gye wano mu Uganda
then ne tubeererawo ddala kati nambuza naye osobola okubeera nange ne mugaa kuki ankyanyumirwa bannange ankyanyumirwa ko ye naye naawe piisi ankyanyumirwa obulamu kale obwo iphone bantwalako mu bidongo kati nga tubadde tukoze nga tugikuba ambiyansi nali fala bayira nze nalwamu nga sitegeera bya ndongo nali fala ate nga mwokola jjukira nga sinywa mwenge bayira nze abantu beewuunya nnyo ku bulalu bwange nga sinywa mwenge sibunywa paka nakati ate kati ndi musajja wa musiraamu nakusanga nagwe kati then kyenzijjukira ku mwami wange yansabako okukyala ewaffe ne mugaana ekintu kya buli muwala kisinziira we kijjidde kiyinzira okujjira nga si mu right time omukyala omuwala tayagala ate tojja mmoka genda mu maaso nogaana kyekyagaana nemugamba opapye oyanguye yes tugira tukyabaako bye tukola kati amunaye ebyajjira nenfunamu kati tonvuga sipiidi awo enenge gyodduseewo omanyi lwaki nyinza okwogera abantu bonna bayinza okumbuza olubuto olwokuba balaba nnyo kw'ebyesi lwakola ebiyita ekiro kituufu lwakola ebiyita ekiro kyesitasobola nakwerabira nava mu biyita ekiro by'emasako shooting era eagles lwe nazaala nkitegeera naye kati olwo wali okkiriza okubeera naye obanga ogendayo just ngera sinakkiriza ogendayo ka weekend naye emputtu bayirawe ng'ofumba weekend yokka era nga ngendayo weekend naŋŋamba naye bannaye lwalikkiriza obeera omukyalo olibeera ne mugaa tobinkoona nno nze munaye tobinnangira mpola mpola nga tatandise kuyimbira buyimba ŋŋamba naye lwaki tojja olina olubuto kwanze si kati netubeerawo kati mama wange yantuzaala ŋŋamba naye kati kankubuuzeemu omwana w'omusajja ogenda muzaala oli muzigo kweggago oyo kyali kyetwala oyo oyagala obulamu bwa nnakyeyombekedde konze maama ate naawe tompika no nga sesaagala kundagira nnyo kunfu okitegeera nsazeewo mu mutima kati olwagira time bwe yatuuka nange nenkiraba nga nzadde bebi wange yali atandise endowooza oba okwavula nga kikuze nemuga kale it's okay mugamba awo teyagamba ngera kinemerako buli lunaku kati kwolwo yali weekend najja naŋŋamba neggwe onyumirwa nnyo okulera omwana wange ng'obeera byokka ne taata ali byokka taata ajja kulaba ku mwana ne mugamba kale guno omwezi gwenkoma okubeerako nzekka oluyimba yali ampa kati yali andabirira kati olwagira nitugenda nitandika nitubeera ffenna kati awo oluyimba olwatandika kukyala kyekyali kikulemesezza okukyaza omwana ekyali byawaka no si byawaka my dad he's called Yusuf mumanyi bulungi kitegeeza yali musajja musiraamu ewaabwe then side ya maama wange balokole kati nayina okutwala time nene nnyo okubayinga omusajja omusiraamu okunzija ewa maama ajjukira ye yasigalawo taata mufu kati byonna nayinanga okugendangayo liisa maama nti ono ye mwami maama wange amusiime agambe kale it's okay kwanatuukana ogamba maama wange muna ebintu bwe bizze naawe watuzaala mu basiraamu you get kati mama aganya okukita n'agamba kale baana bange tewali buzibu kati nengera nkisembeza mpola kati omusajja nga olumu sikimubbirako mubuulira kati olugira nenkimubayingira ne mugamba olaba kati maama yatutadde senga ogenda mulaba then okwanjula kusembayo wa maama naŋŋamba itsoke tulabe senga kati ekyanyanguyira famire ya taata wange senga abasiraamu era babalaba nga senga yeebisse nnyo senga ye senga ye yasanyukirawo n'akibayingirawo ne bategeka kukyala. Point of clarification, why tonatandika genda mu kukyalako no kukyala yes kwali kukyala olwo ifananye byafuluma nga biraga already okoze omukolo n'omwami bamuyita Eric Lye ddala basinga okumanya mugwanya netugamba tuno kati nga fali bakumanyi tata omwana amusunga notufunira omukompya nebitusobera okuwema ka clarification kiki mbeera kye yali awo no just muyimbi yajja naŋŋamba nkuwa ssente bwe ziti njagala omberere mu luyimba lwange koze oluyimba lukwata ku kikuba nzitagala byakunama kwetinkuula sibikola naŋŋamba no kintu kiringanga bya gundi kwanjula osobola obeeramu nga vaccine ng'omugole konze ebyo si byakunama kuba nzisagala byakunama sagala bya video kwera vaccine abaana bange emyaka 5 kuddamu bikula obutambi nga maama
yali muzibu nnyo Yesu answalwa so nenkikkiriza naye nensooka nkibuulira omwami because omwami alema onnyiiga namugamba this is my friend ansabye biki video wanye swansulukusa enviiri ziri eri ne mugamba no naye ne mulaga concept bwegenda etambula nakibaayinaffegeteeka emikolo ate nga twashootinga waali tanva ku kidonga waali kikyaleka obeera nakendeeza baire yantereza so amawulire gabi receivinga differently tekina kyengeri kyakwaffectingamu eri gwe n'omwami wo ne family ne side y'omwami baire nali ntambudde nga siri mu Kampala kati ne bankubira nnyo ne baŋŋamba weebale kulya mikolo obutatuyita ndooza mumanyi tuli balogo konze abantu abanvuma konze kiki kati nze jjukira bwe baali batambuza abayimbi vidiyo nze saamanya nti bagenda kitwala kikkirire kitambule nze naye manyi nninda lwe balita oluyimba kati tutambudde ng'omusajja nsurprise nze bankoledde birthday banzije mu Kampala twali wala ngenda okutambula ng'omwana ankubira bu screenshot kati kankulaga oba olowooza nti nno oli wa kabi nnyo ng'abaana banjiira ba program n'abantimbi ne ŋŋamba what ne ŋŋamba Eric wano we tutuuse naŋŋamba nabadde njagala tambuza ku luyimba abantu balutegeere nti lwafulumye ne mugala newandinzibiddeko abantu bankyaye bamanyi nakoze omukolo ne sibayita ne ŋŋamba kyokka ate ogwange gwengedde kuba ogwange gwali gudda mwegyo myezi ne ŋŋamba kati ogwange banaagusaako obwongo banaagamba bayireyo ekyankosezaamu nze ku social media yange bannangiddeko obwamalaaya weebale kutulaga omwezi guno omusajja ono ate omwezi guno n'otulaga ono kati ekyo kyekiringa ekyankosaako naye nze nga bwe nkugambye nti I don't care ate eri mu family tekina kyengeri kyakosaamu yabannyonnyola omwami kwa yali akimanyiko wow that's nice so tuzze mikolo gyo okusonda kutandika meeting tejaliyo emikolo meeting zitandika no mu Uganda twatugenda okukola emikolo tulaba nga tuza ku meeting wampita mu meeting zo wampita ku mukolo no nze bwe nagamba omwami wange no nti ndi ready simanyi gwe kiri ku side yo nangamba ye nja babuulira kati nenyiga nnyo ne ŋŋamba abantu mbalaba batuuza meeting ate ono omwami aŋŋamba nja bagamba era kyanyizaamuko ku mikwano gyange egimu kuba yagigwangako bugwemi nagamba omwezi ogujja ennaku z'omwezi nga 19 tugenda kukyala ne bamugamba ogambye eki kati tetutudde kusonda n'abagana nedda mikwano mukireke yes yatuulanga omwami wange naŋŋamba nti mu bulamu yeegomba akole ku mukolo baleme omunyumyako nti bamusondedde mukolo gwoyo sukaali ffe twamugula obuugi obuwunga mukyere nga tabyagala kati naŋŋamba era ne kwanjula bwe kiri era balinde bulinzi bawe kaadi nti olunaku bwe ruti namugala lwaki weeteekamu ekyo ekintu naŋŋamba no abantu bazibu nnyo bakyuka agamba be bakoledde omukolo kati nze excuse gye yampa wabeewo mmanja omwana mukwano kujja nga wasonda ate nga tewali yasonda bannange kugambye emikolo tebagusonda singa bagusonda bandimanjiza ate n'abantu banne mujjewagwamalawo sente nga mmeka nga lwaki nzibala omwami yazimanyi anti olwo mugenda tutukiriza olugero lwe mutulangira nti ffe twewasa episi ebintu bino bima beetegekeera twagala nakwogera kasente omwami teyakulaga ku bajeti no obuzibu bwammwe yeyenjogera bayira yinza abasinga babyogera simala ku tiktok webale kwasa nabiraba but I don't care gamba I don't care kwogedde nnyo kanaleetera abantu tukyawa naffe newanza nakwogererawa no nze saagala muntu atayagala muntu ali bulungi kati omuntu bane kino ekirooto buli mukyala akyagala naye kyabafuukidde ekizibu maama amaze n'awasa amaze n'ava ku lujja amaze n'atwala obutungulu ewamu oli mukulu nnyo which is okay ate munnaye kati ensangi zino abakulu bokka si be bawasa ati ngamba okulangira balaba oli mukulu nnyo no bo bakitwala nti no mulembe kyakagwaguddwawo buli afumbirwa omukazi yabeera awasizza basse n'ennono ffe tubawasa kati omulembe guno Lawrence mulabule ayinayo omukazi omukulu agenda omuwasa omanyi kyo Lawrence yagenda omuwasa manya baganda bagamba obulwazo olya kati munaye byebyo I respect my husband by the way kale mumazaawo omukolo guwedde kansoke congratulating once again you looked so beautiful so marvelous so yummy walinga nga kyakulya wali era omwami namulanga bati nga wajja mumanya yama entalabusi jesirawe agijjawa yamanyi ne kanzu nga ati ngajja kukuba akaaso anokaaba amaziga kyekyakaabya kozi nakaaba wow gali masanyi what was running through your mind mwaka akaseera kwa nakulanga si a piece ojjukira ebintu bingi
andi buli muntu abaddewo ojjukira ebintu bye bazze bakwogerera tafumbirwa ewaabwe teri mikolo ewaabwe bibiki kati bw'olaba akaseerako nga katuuse nayagamba no nakaaba nendowooza ebintu bingi nnyo batulangidde ebintu muli banaku temwevugako temuli linnya ku nnyonyi temuli bana ebintu bingi abantu bye balangira so kati bw'otuuka ku lunaku lwo oba nyina otutonyeza ezziga okunaazaawo ebyo byonna oli freshing obwongo bwo kati wawuli freshing amadinisa wayiwa wateekako mapya nawulira nga ndi happy tuli ku windows kikati 2022 waggulu so tunyumize ku trip yo to Dubai as we come to the conclusion wavaawo anemwe manyi nakuzina waliwo kukyala bakuyita kukyala shower kukyala anemuunu no kati zomwe mukola anemuunu mu kukyala yes no kwali kukyala kwali kukyala by the way mulekera obito kukyala kwangu okwanjula no engeri gye yakugatta nakuteekamu nniko okugatta kyekyakufuula okunene but tulina omukolo gw'okwanjula mulinde badde bakakasi omukolo gw'okwanjula bagulinde kati nze nali ntera okunyumiza kame ngagenda wuuma kame nga jawuuma oyo akalako nkaagala matendo kati kale omwami wange nali munyumizanga nnyo ekintu ne mugamba kati waliwo lwe nalwalako kyekyasinga omusesa kiyaka mu bulamu nalwala nnyo nentuuka ne banongoza mukoma nga ndi bubi nnyo kati bwe nadda saakikkiriza nti nziza engulu era nalwawo nga mbagamba muzimu nga gwe gunyumya nammwe nali ku St Catherine mu kibuga ogimanyi kati neŋŋamba dokita ndi mulamu ko dokita niwubudde kyuli mulamu nze nammwe dokita ndabanga alootanga eyafudde kati bwe nalaba bange nampahaga bati naŋŋamba oli mulamu nenkaaba ne bagamba nvuddeyo mponye kati kyenva mugamba akantu akamusesa ate nga bwakaaba ne mugamba dde nfudde nga sirinnye ku nnyonyi kali mu byonna kyakaye kyekyama omusanga n'omukazi musirumuzi ne mugamba n'eddala ekisoboka omanyi badde bagenda kunziika bantu waleeka mmengo nga sirinnye ku nnyonyi tekisoboka kati natuula ne mukwano gwange namugamba gift gyenyinza okuwa mukyala wange after mukolo kulinnya nnyonyi kati nasooka akukuta awo neŋŋamba oba ategeka biki nakukuta we namugwiramu naŋŋamba passport yonna egenda kuggwako naye nga yagibba ndowooza bwe yatuuka eri okugira bya visa ne bamugaya egenda kuggwako jjukira nga nze sifunanga eno ya East Africa ne mugaa oba eggweko ye naagirinnya ddi emanyi nayo nakoma giteekamu ye Rwanda anze nembivaako kati bwe yakeera ku makya naŋŋamba gwe nno emikolo bwe giggwa kirinayo ka trip konze wantama okuntwala simanya kabaala ebiki owange nkugambye trip konze kale trip konze tumanyi bwejjinja action follows era nange mmanyi gyantwala nga bwe nkimanyi mu bwongo ne mugaye kale njagulayo engoye 2 lumu 3 kati olwagira ku mukono gagenda kubeerayo nali nva mu njala nangamba soko yiteeko ku gundi ne muganze saagala olabe ku njala zange njagala ojja okunkimanga ndi mupya mu maaso go nangamba sigenda laba ku njala zo naye nnina kyenkulaga olyoka ogenda ewammwe kati bwe najja nenvuga emmotoka nenzija kutuuka we yali nangamba surprise konze naawe nno ne surprise zo konze ki nangamba kwata after mukolo tugenda Dubai nemgalindako ngeralinnya kunnyo konze mukolo gulindeko tusooka mu Dubai bane excitement amalo mabi kati obizijamu omuntu wamugamba otya mukolo gulindeko tusooka Dubai nangamba wekubya omukolo bambye nasanyuka nawuliranga musanyufu yasula ekiro omusanyufu kati olwagira bwe twamaliza omukolo we tukyokka nga tukooye naŋŋamba naye okutuse kansabe gundi tulinnyenga ku lwo baire yaŋŋamba lwakusatu ne muka ogambye eki mukwano ab'ennyonyi beefuula twavudde ku mukolo leero enkya tugenda mukwano ennyonyi zeefuula nambuza zeefuula kiri nga nasasudde naŋŋamba nawe tukooye nze mpulira nakutusa amagulu gonna ne mugamba mwami Sentamu tugenda bweru naŋŋamba kati nno weetwala engolo naye zivuddeko ne mugamba tugende kati nga bwe yali ayagala okunsanyusa
n'akikola ekyekiro n'akyusa ssente n'asula ng'akyusa twebaka ki akasawa 7 kyokka nga jjukira tulina olinnya ssaawa 4 ez'okumakya ne mwebasa leeti jjukira twanoonya twayita mu kabalagala mwonna nga tunoonya tukyusiza ssente ne tufunawo n'aŋŋamba kati buli kimu kiwedde nkya tukeere ne tukeera ng'enkuba etonnya era ebisimaani bannaaye ne nga nkuba gwe wadde otonnya mu kuba nolina okulinnya ku nnyonyi n'ogamba ebyewaka n'esooka enkuba n'emputtula n'enfuluma ebweru kati tukola ensobi jjukira aŋŋamba vaayo nze nvuge sipiidi tomanyi vuga jjukira tukola ensobi ateeka mugundi wane wabi yeerabira ŋŋamba kati n'emmotoka efudde konze era efa nga tugenda weeru mukwano vaayo kirakannamu kumba atadde naye okupapa ne mugamba otadde watagenda naŋŋamba wabula oyagala ennyonyi olabye nawo mangu n'agisimbula nesooka simbuka konze bana atulinde oba batuleka konze ekikulugumiikiriza naŋŋamba nepiisa opaka kojja linnya ennyonyi kati bwe nagenda kati bwe nagenda pasipooti yange bagizaayo jjukira zaali ziggwako twali tulina okudda mu wiiki gye tuddiramu zaali ziggwako eyange baddamu baginzijjako banange yense ow'omukolo baneetukula inakati ogenda kwa ne muno nti yes ngenda awo wonna nga bantegedde ne ŋŋamba bannaye nga nkikubye ennyo guno omukolo nga gwakiyitiriza Celeb Jazz bannange njebaza yakitambuza kuba omusajja yaŋŋamba nakulaba ku YouTube nenkakasa nti baana mmwe mwankolera bayire siina kyabbasasula wabula obbeebaza kati ne tuyitawo ne batugamba mwagala tutuula wamu Koiko bang of course. Ulira gwe. Tabule emboozi. Ne tugenda ntuula munda. Ne ng'abbange ekintu kye nsooka okulabako bambi. Gye batujjira ebyokulya, gye bagenda ne bafuka, ne gye bagenda emmanju. Kyogere mu butuufu gy'olina gye balina okola. Wali weeraliikiridde. Ne mugamba mala kulabayo. Olwo nga muli owulira otya? Oli mu nnyonyi kato giyingidde. Bwe nagiyingira kati bwe nabirambula bwe nti ekyasinga okumalamu amaanyi nga nali manye toys zino eza Serena tizibangaze ndabirwamu wemulisa wemuula kumbe enfunda nziboyo era namugamba amalo gambe wakayingiramu n'ogamba si kyalina kyenkagaza kati nambuuza wali osuubira kinti nnene nnyo ze zino eza Serena tewabuuza omala obikolayo biragawa ebyo byonna nabibuuza naye nga mbibuuza mwami wange nga nti obibuuza bano abalala kale ekirala kye natya bayirawo ebyo saabikola bonfulashinge bwengwamu natya nafuluma bufulumi nze safulashinga mu nnyonyi ekyo kyokka kyasasa omwami nambuuza tuseeyo obudusi konze endabye enzikiza ekutte yayite nasimbula obanga eriwe emaze eri mu bbanga mukwano etambula nagaa nambulayo eri mu bbanga nagano flashinga aganyabo nzizikirire yanamanya nekyasasa omwami nangamba naye tuli kuki naye kanayagala agende yalowose bayinza okungeya nemuga naye toddayo eri watiisa nemuga nze mbadde ndaba bwe naawe flashinga niyinza okukkiriramu neguleka so bayirayo buli muntu yandirinnye ku nnyonyi kyakala eggulu ly'oku nsi nze bwendowooza Dega amalo gennakolako mu nnyonyi. So ebisigadde byali nomo, you reached in Dubai and you were okay? Bino byebaga msima access mabichinsa sisima nali noma mpozo giwulira egwaye situkabye bino ebyo bifiringa. Ngawesi yene emisipi. Benatuuka ne Dubai ne feeling akasana nga njagala mpya akasana abaana keboogera. Kocha katya. Tikali kakendedde. Nga kali awo katonotono nene balangirira nti we twali tuviirayo bali bakagendamu. Position nakowayo esiza bano obulamu batambulira mbwa S Dubai yale nakule watusa natasa kusabya abo S anti badenji manyide choka ne skin ya chuse yeah mama Kiziko yes before che Dubai aramule byasinga okwewunyisa ekyasinga okunewunyisa nali sirinyanga ko eyo gundi eyo train eyamasanyalazi nali sigirinyangako kati kye nasinga nnoonyereza ennyo lwanayo mwami yasekanga nangamba bannayo no ye wange nga muganjagala laba driver atuvuga nangamba tali mu train peace and music gamalo chakakomao. So you're back, how is life? So nenkomawo mwe bulamu nti at least nkyusizaako ku bulamu kye nasinga era nakola ka video ne ngamba abadde Katonda nti
mu birooto byange ebisinga mukama bintuukiriza naye simanyi nti ndikwata ku steeringi nenkwata ku motoka nga yange ngeri mannya gange kadi nga yo nga tewali abanja mukwano ngiina ne bweyagala bikugirayo sabula nga simanyi nti ndibeerako CEO nentuuka ku dduuka lyange ne baŋŋamba yes CEO ayingidde ne batya ne bajugumira naye simanyi nti ndirinnya ku bbaati y'ennyonyi ne nnyingirako ne mu kabuyonjo yaayo mukwano nga sikimanyi nti kiriga tewali ku kikomando nga tonnagenda tewali nga ebyokulya mbyagala mukwano namugaa ne kyayi teri kunywa tugenda waŋŋamba mu nnyonyi wabayo buli kimu n'ekyokulya kyammalamu amaanyi emmere gye mugaba mu nnyonyi mukisussa eyo mmere nayo giwa bantu tuno tuti bampa otuntu twotumere tuti soka webaza omwami nga tumaliriza I think ye muntu yeka nelinda katono nnyo okyalina kyobanja ku nsi okwano nkyabanja mukama nkyetaaga okungaggawaza ngabire ku abo abatayina katusabe mukama akitukize kannebazeeko omwami wange webale kunjagala webale kumpeesa kitiibwa gye banzaala nange nkwagala nnyo then nenneebazaako omukulu Smith thank you wafuuka ka brother wa munju thank you Lawrence ali behind the camera nenneebazaako tiimu yange Peace Tatto Empire abaana bange bebale kunjanjawaza mwebale kunzikiririzaamu kunfuula wakabi nenneebazaako mama wange Eva Mwanguze Kamengo kusabira owangaale njagala ku birungi byendaba obinyumirweko nga maama then njagala nnyo n'abaana bange baira I'm proud mother Amina alhamdulillah mu kisiibo tusobodde okufunira ajati kati ogenda ddi okukola ijja bakutoza shahadu yes kati erinnya ery'ekisiraamu gwa Amalia nakigambye gatandika Aliya gaddemu amannya ago nga gali mu butuufu Peace Tatto Aliya Sentam Peace Tatto Aliya Sentam kyala Sentam omubwati mukwano nze ebyo ebintu bye mweteekako simanya kyaliyo okubiri n'okusatu mukwano nkyali omu haji wanaagira bwanaakola ki ng'asigaza gw'aba atongozza abeereemu nzireyo mbeere omuto mbeere namba 2 ani gwe bakaddiya ndeka mukwano ndekawo oyo gwafunye abeereemu newayita omwaka gumu nemuga kati nange ndeeta mbeere 2 mbeere omuto kale tugenda kusukawo amanya yenze King Smith thank you so much Peace Tatto for coming and honoring our invite mukama akutukumira tukwe byosuwa kwagala nze King Smith wano ku Celeb Jazz tujita Celeb Talk these days okuba katoka kuna Celeb yakwa tuwulira interviews ez'aba celebrities abenjawulo okulaba muno abalina kibeekoledde n'okulaba journey zaabwe naddala mu nsi kene ya entertainment y'amasanyo y'abasambi b'omupiira abazannyi ba firimu tugenda kuba tubaleetera next ajja kubeera ttiimu y'abanabbosa mbadde mugitusaba nnyo mwansaba Peace Mugaa Smith omukolo mwagukola mutwete katubulira ebiki ebya transpiringa okuva tebayingira industry n'omubaleetedde so next egenda kubeera ttiimu y'abanabbosa very soon tugenda kuba tubaleeta wano ku Celeb Talk nkoze ne Sarah Lawrence yabeera ku kamera ate aba King Montage Studios batematema ebifaananyi bino bikutuusaako yonna gy'oli nobya uploadinga ku YouTube basanyi bawe Yankola ku bitaala level 3 D04 studio yabwe genda obe kwatire right by the right tukoledde nyini mu studio zawe somuze ngeje zinyiriramu onotoka bajja kuwa ku mazzi tubakubidde akalanga amazzi ne kyakola ate ne ka juice bajja kuwa mwogere business so kwanga omukolo gona go ogwesa ekitiibwa mwana bwa Peace Tatto ngirije gwali mwagulaba so muso okutegeera n'ebira binye gya baselebu mujja ku Celeb Jazz ya uploadinga so mubakubireko ku 0702 10 oba 0777 0234 05 awe Yankola omujjo basanga bakume atakumira mpeera nsigadde yenze King Smith. Oyagala omukolo gw'enjawulo gubeere n'ebijjukizo mu nnyumba yo kankwanjulire ba King Montage Photo Studio fe bakafuluma okukuba ebifaananyi n'okukola video olina wedding birthday party kukyala nika baby shower photoshoot oba music shoot na buli kimu kyonna ky'oyagala fe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo ate nno mwana wattu kusintiiza omuntu wa bulijjo tusange bannankola ku bitaala ku Prime Tower level 3 room D04 okumanya ebisingawo tukubire ku namba zino noti 7 noti 2 emu noti 4 emu 25 oba noti 755 3 7 oba noti 777 noti 23 4 noti 5 King Montage Photo Studio fe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi ate nno mwana wattu kusintiiza omuntu wa bulijjo